Hello? Zibadde ziwela sawa 10 ezoleggulo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga natuka ku kanisa ya Revival Christian Center Ekawala okusasira wa munokungu bagira omusumba Augustine ga abizayo eyafudde ku ntandikwa ya sabiti eno. Katikkiro ayaniriziddwa mutabani w'omugenzi Yiga nga ye musumba Andrew Jengo abizayo wamu n'abakungu abenjawulo mu kanisa eno. Abantu bali nyo basobodde okubanga bajja olunaku olwaleero abakungu bagira amafa. Kamalabyo na akungu bagide omusumba Augustine Igabizayo era nasasira nnyo abagoberezi be olw'okuviirwako omulungamya. Katikkiro agambye nti Yiga abadde n'omutima ogwagala Obuganda ne Kabaka we ng'era ku nsonga y'okusonda etofaali yali musaale nnyo. Era tugenda kujja ludde eno e Kawala Pastor Augustine Yiga n'aweereza obubaka ngasaba Katikkiro ajje wano. Era Christian era Revival Christian Center najjawo ne mutuula ettoffaali zito. Wabula akyukidde abasumba abanyumira okusojjagana nga batuuse n'okulumba omugenzi wano. Wasabidde abasumba abalumba bannaabwe okukomya entalo ate n'okusiiga obukyayi mu ndiga zaabwe basobole okufuuka ekyokulabirako eri eggwanga. Buli pasita webalina wano buli pasita asaana asomesa eddiini mu kkanisa ye ate buli omu asse mu pasita omulala n'ekkanisa y'omulala ekiti. Katikkiro agambye nti ku mulembe omutebi beetaaga abavubuka okubeera abakozi ssaako n'okuba n'omutima omumalirivu nga omugenzi w'abadde. Bibeere essomo eri ffenna nti bw'omalirira osobola okutuuka ku birungi ebirungi nkumu. Abantu ab'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okweyiwa ku kkanisa e Kawala okusabira wamu n'okusaasira abagoberezi ba Yiga. Wabadde omulamu abadde ayogera ebigambo bye ng'ebigambo bigatta ku ggwanga Uganda era abadde ayogera ku nkyukakyuka y'eggwanga Uganda. Abadde musajja amanyi nnyo Obwakabaka era ng'abusaamu nnyo ekitiibwa. Obunaku obwaleero today ebintu bibiri ebikulu okwegwa mu kifuba. Omusumba Augustine ga abizayo afiride ku myaka 84 jokka ngera abadde amaze ebbanga nga mulwadde ono agenda kuzikibwa ku lunaku olwa Sunday e Kawala. Nicolas Ndugga, Delta TV Amasukulumu.